Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangala mbasindikira ekitangala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi eddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byamwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Balina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Yesu mu bwabulamu oba amanyikidda Jesus Christ. Omwagalwa, njagala nkujjukize nti eno title buli omu gy'akolerera, era nange osobola okumpita omulongo Wasswa walakira bulamu. Naawe osobola okweteekawo kasita obeera nga owangudde ng'otuuse mu bwa Ssewamala. Of course ekyo ekirabo kiweebwa ye Kabaka yennyini, naddala abantu beyeeraze nga waliwo Katonda eyagambye eggulo nga amweraze nga ne Kabaka Ndawula naye ali awo mabbali. Oyo abeera atuuse ku kkula ery'okubeera nga ayitibwa bulamu oba Christ, oba okitegeera. So eno title eya buli kinnoomu ffenna tugikolerera, naye we twatuuka wano twalimbibwa. Weewaawo, leka okole ekikoowe eky'ekibiina ekya ekikoowe eky'ekibiina kye tulimu nga oyingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okola ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ozuula amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, omanye nti abazadde baffe bawanga bituukiridde mu ngeri eno. Nze naawe na buli kyonna ky'olaba ne ky'otalaba, omwagalwa, kitudde mu butukuvu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, buli kintu kyonna kitambula bulungi era nga mwenna muli bitonde ebitukuvu ebitudde mu butakoma. Muli bitonde ebitaggwaawo nga muli bumu wamu ne Maama Namugereka weppo ne Taata Tonda. Abo abatudde mu bulamu obwakaakati, naye mwe mwasalawo ne mwegunjawo era ne muwangawo obulamu obutali bwa nnamaddala nga mukozesa obuyiiya bwammwe obw'emmeeme yammwe. Mu ngeri eno kirabika ng'ekyannamaddala, era mu mpulira eyo gye muzze mutambuliramu y'empulira ezze ebaleetera obulumi n'okutya. Nga bwe muzze mumanyi, abaagalwa, okutya si kwa nnamaddala. Mukitegera? Ebigenda mu maaso mu bulamu bwammwe nga muyambadde ennyama n'abaana b'abantu, buli we butabeera bumu wamu na kwagala, abaagalwa, kibeera kirooto, kubanga kwagala ye mazima gokka era nga kye kikula kyammwe ekya nnamaddala kyokka. Buli wekkiriza era ne weesiga mu mazima go agataggwaawo, w'otandika okubeera nga ozuula eddembe, okwagala n'okukkaanya munda yo, era ggwe kennyini ne wezzaamu amaanyi okubeera nga otambulira mu bulamu obw'amagezi n'okuyinjiwala ku ntegeera eyo. Nkitegera buli emmeeme eyo oba obwongo bwo bwe bubeeramu okutegeera n'okumanya mu katiba ko akannamaddala n'amayengo go ag'emmeeme eyo n'amazima go gatandika okubeera nga gakula mu ssenga w'omutima gwo. Entegeera ya bulamu gye muyita Christ consciousness etandika okubeera nga etinta mundaayo, kubanga tesobola kumenyebwawo. Buli we weesanga ng'otambulira mu kikula ekyo eky'amaanyi go agannamaddala, osanga eddembe munda yo era n'obeera bumu wamu n'egganda oba n'obumu obwo obw'egganda ery'okwagala okwawamu okwa maama wo Namugereka ne taata Ttonda ng'akuwambaatidde era n'atuwa era y'awambaatira ffenna. Mu ngeri eno omwagalwa, buli w'ozuukuka n'ozuukusa obulamu bwo mu mazima go agannamaddala kikuyamba okubeera nga weŋŋanga buli kintu kyonna mu ngeri ennyangu. Buli kintu kyonna ekibeera kizze mu bulamu bwo ofuna okutegeera n'okumanya ku kyo era n'ofuna eky'okuddibwamu. Ebyo embeera ey'okwawukana wakati w'abaana b'abantu yateekebwawo ekitambo kyammwe. Naye buli wodda mu ntegeera eya bulamu bwo otandika okubeera nga onaabuula ebyo byonna ebyabaawukanya. Ggwe kennyini weezuula ggwe kennyini ne weggyamu enkola zonna ezizze zibafugira mu kutya, ezizze zibaleetera okubeera nga mulamula n'obuvuyo mu bulamu bwammwe, ne mwezuula nti kwagala ye yekka era ne musobola okubeera nga mugabana kwagala y'omu wamu n'abalala. Kwagala kye kikula kyammwe, kwagala ye mmwe era nga ke kadde kano okusobola okubeera nga muzuukuka eri amaanyi gammwe. Buli we muzuukuka eri kwagala, munafuya empulira yammwe ey'obulwadde bwammwe obw'okwerabira, kubanga mubeera muzze eri akatiba kammwe akannamaddala ne keggulirawo eri obulamu bwammwe obw'omunda, ne mwekkiriza amazima gammwe mu kifo ky'okubeera nga mweggyako amazima ago nga mukozesa ekitambo kyammwe. Ekitambo kyammwe buli kiseera kiyagala kubeera nga kye kiri mu mitambo gyammwe, kubanga kibaleetera enzikiriza ezo eziriko ekkomo ekitali mu kikula kyammwe ekyannamaddala. Ebyo byonna ebibaleetera ekitambo kyammwe, obulongo obukontana, byonna bya bulimba. Okwawukana wakati w'ebikula byammwe byonna bya bulimba, nga bikulowoozesa nti bikukuuma okuva eri obulumbaganyi. Abaagalwa, byonna bya bulimba, era buli w'okkiriza akatiba ka kannamaddala nti oli mutukuvu, byonna bigwa butaka. Mukitegera? Buli w'otambulira mu maanyi g'ekitambo kyo kye kikuleetera okubonaabona n'obulumi. Mukitegera? Kubanga bantu bangi ku sseŋŋendo yammwe balowooza mibiri, era ne balowooza nti gy'emibiri gyokka gye bayina mu kadde ako, era we gibavaako babeera bakomye. Mukitegera? Ensi ey'ebyokwewunda by'ensi bye mukwatako, bye muwuliriza n'enkyukakyuka mu bulamu bwammwe, kubanga mwebonga nabyo. Okuzuukuka kwe kufuna okutegeera n'okumanya nti ensi yammwe eri busukka kkubo era ng'etudde mu bwessedde bw'obwaguuga okusinga ne bwe musobola okubeera nga mutudde mutegeera. I mean, kino kibasoboseza okusobola okubeera nga mutambulira mu katiba kammwe akannamaddala nga mweggyamu ekkomo ery'okulowooza nti muli mibiri gyokka. Buli kinnoomu muli bitonde ebinene okusinga ne musobola okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'ennyama. Buli kinnoomu ku mmwe muli b'amaanyi, muli maanyi ga Katonda. Era nga buli kiseera mukosa obutonzi bwonna. Kitegera? Buli we mwekkiririza okubeera abatono, okubeera nga mulowooza nti temulina mugaso, abaagalwa, kino kye kibaleetera obulumi. Obwo bwe bulumi bwe mwewangamu. Bakalimagezi kammwe batandise okubeera nga bazuula era ne bategeera nti ebintu byokka bye mumanyi mu bulamu bwammwe bibeera 5 ku buli 100 ebibeera ku sseŋŋendo. Era empulizo zammwe ez'obuntu zituddeko ekkomo nga muli mu mubiri ogw'obwa ssekiriba kya ttaka. Mukitegera? Nga bangi abatandise okubeera nga beeyubula era nga babadde bafunye entegeera ey'ebitabo, batandise okubeera nga bategeera nti nno amagezi gaabwe ge bayina Magezi matono nnyo kw'ago ge beetaaga oba agaali gaabakwekebwa. Kino tekitegeeza nti kubeera kulemererwa abaagalwa, nedda, naye obeera ofunye okutegeera n'okumanya nti waliwo ebintu bingi ebiri mu bulamu okusinga ebyo ebyakusomesebwa. Waliwo ebintu bingi eribisukka kkubo w'ekkomo lyo ery'ebyo by'olaba n'omubiri n'amaaso go. Mukitegera abagalwa, ng'abantu bangi basobodde okubeera nga bayita mu majaguza g'okuzuukira kange kwange. Abaagalwa, mbajjukiza nti nammwe mugenda kuzuukira. Mukitegera, kubanga okuzuukira kwe kutegeera nti okufa kirooto. Mukitegera abaagalwa, okuzuukira kuyinza okubeerawo eri abamu ku mmwe nga mukyali mu nnyama, naye bangi buli we mufuulibwa akadde katono nga mwakava nga mwakava okubeera nga mufuulibwa oba kwe muyita okufa, mutegeera nti kati muddiziddwa mu katiba kammwe akannamaddala era nga mukomyewo mu mwaliiro gw'obwakatonda bwammwe obwannamaddala. Era ne mufuna okutegeera n'okumanya nti temuyawukananga nako. Mukitegeera abaagalwa, okuzuukira kye kintu kye mutasobola kubeera nga mwewala, kubanga lye ddemeezi lyammwe lye muzze mukolerera. Kye musobola okubeera nga mukola kwe kukirwisa, naye nammwe mujja kuzuukira. Era we muzuukira kiba kitegeeza nti biba mumuzuukuse okuva mu kirooto, okuva mu bulimba bwe muzze mutambulira mu bulamu bwammwe bwonna obw'obujjajja bwammwe. Buli kinnoomu ku mmwe mulina amaanyi g'okwesalirawo mu bwannamunigina obwababwebwa Katonda okuviira ddala mu lubereberye. Buli w'ozuukuka nga osazeewo okubeera ng'ozuukuka, tewaliiwo asobola kukulobera, tewaliiwo asobola kukuziyiza ne waabeera maama Namugereka ne taata Tonda. Nedda. Buli kinnoomu ku mmwe mulina eddembe nga newankubadde nga muli mu nnyama temumanyi nti nno mulina eddembe okwesalirawo kyonna kye muyagala okubeera nga mwesalirawo. Kino kiva nti nno mwazze mutendekebwa okuviira ddala mu buto okubeera nga muwa ekitiibwa abakulu, okubeera nga mugoberera ebiragiro by'abakulu, bazadde bammwe n'abo ababalabirira, nga bazze babakaakaatiikako ebyo bye mulina okubeera nga mutambulirako. Akaseera we mufuuka abantu abakulu, mutandika okubeera nga nammwe mukkiriza enkola y'emu eyabakuzibwamu bazadde bammwe ne mugikakaakaatikako ne ku baana bammwe, era ne mukitwala nti ge mateeka agalina okubeera nga gabafuga. Mukitegera abaagalwa, ago mateeka si kuyaayana bwakatonda bwammwe, nedda. We mwateekateeka obulamu bwammwe mwali mumanyi nti kino kijja kubeerawo, era ng'ekitundutundu ku nteekateeka eno yali yakubeera nga mweyubula musobole okubeera nga mukula mufuuke abasajja bakulu mu bw'omwoyo, mweddize obutukuvu bwammwe obw'obwannaggwano bwammwe, your divine individual sovereign. Bangi ku mmwe kati mulina okutegeera n'okumanya ku kyo, kubanga musobodde okubeera nga mukula ne musanga era ne muzuula ebyo ebyabawandiikibwako, ebyo ebyabateekebwako, era ne muzuula akatiba kammwe akwekwesayirawo akatukuvu. Mukitegera? Ne musobola okubeera nga mweddiza obusika bwammwe obw'obuzaaliranwa bwammwe. Abaagalwa, kino kirungo kya maanyi nnyo mu kuzuukuka kwammwe. Mu mazima abaagalwa, tewaliiwo muntu yenna abayinako buyinza okuggyako mmwe. Tukiddemu. Mu mazima tewaliiwo muntu yenna abayinako buyinza okuggyako mmwe. Kubanga buli kinnoomu ku mmwe muyina eddembe okwesayirawo ng'ebitonde ebitukuvu, ng'engeri gye mwatondebwamu okuviira ddala mu bwassooka. We mukula mutandika okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku mazima ago, ne musobola okubeera nga mudda mu buvunaanyizibwa bwammwe, ne musobola okubeera nga muyisa abalala mu ngeri ey'ekitiibwa nga Katonda wammwe naye waabawa ekitiibwa. Mu ngeri eno mwejjukize buli lunaku, mufuneyo akadde ak'okusirikako nga muli mwekka, muyingire mu ssabo lyammwe ery'omunda, mwanirize Katonda atudde mu mitima gyammwe. Muyingire mu mitima gyammwe, mufune empulira ey'okwagala okwa maama wammwe Namugereka atudde mu nda yammwe. Nga muyita mu kaseera kano ak'amazuukira n'ebikujjuko bino, muzze ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera nga mulinnya mu maanyi gammwe. Mumanye, mwemanye nga Katonda w'abamanyi. Mwekkirize ebyo byonna ebizze bibateekebwako nti muli boonoonyi, nti temusaanidde, byonna bye muzze mutambuliramu mubyeggyemu kubanga tebikyabaweereza mu kadde kano. Naye ekyo kitambo kyammwe ekiyagala okubeera nga kibakwatira mu bubuze, ekyo ekizze kibanafuya nga kibalowooza nti temusaanidde, nga kibaweereza empulira nti temusaanidde kwagala kwa Katonda. Abaagalwa mwenna muli bitonde bitukuvu nga we mwatondebwa okuviira ddala mu lubereberye. Tewaliwo asobola kukyusa kintu ekyo eri ekikula kyammwe ekyannamaddala. Mu ngeri eno mujaguze ku lw'entegeera eno nti muli bitonde bitukuvu ebitaggwaawo. Muli bitonde ebitudde mu kwagala kw'Obwakatonda buli kadde nga tasosodde kitonde kyonna. Mbaagaliza ebikujjuko ebirungi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa bwa mbwangere bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.